immediately after it biliye bya Rwanda bimaze ibi bya demarcation ibi byo kuyomba mu bya biburira ibyo mibareke ndimwe mu birinde immediately after it Museveni bali mukukutana ekintu kikino musembere nje nkibawo Museveni bagala okulangirira COVID mu Uganda ne kolera wabula ebibanki ebikyabasubye biri bibiri bagatta oli omwana yabyogera kati abantu babijjukira bwetuna biyeta bagenda kukika ekintu kino ekyokubiri tubadde tumanyi nti enkuba ejja kweyongera tubadde muina kubalamba bwa nkuba naye ate egenda eyanika tulina bwugamba bantu nti mulimu kukolera ate ng'omusana gugira ekintu kigira kati tukikole tutya baagala kulangirira COVID mu butongole waliwo agamotoka agatambula mu byalo mbuno waliwo COVID ajja mu ggwanga mbuno mugende babageme naye era bannayuganda mugenze babageme ne mugende babageme mugende babageme temukuba ku ssimu yange mutumanyira manyira bannange bannebanebanagatubabulidde ebintu waliwo olwalero ogumotoka ogubadde ogusiibye guzunga mu bitundu bye Nakirebe Nakirebe simanyi Katende ebitundu ebyo byonna ogumotoka gulanga mbuno gugema abaana mbumutwala abaana babageme kansa bw'omumwa gwa nnabaana ate waliyo ne COVID ajja mugende bagime COVID nga juzi mu kakiiko ka Parliament Museveni yagambye bw'ati bannange tewaliyo kati ate eddagala lya COVID lyaki nga COVID yawona tetukyalina ne wetumugezesereza kuba n'akawuka kaafwa tetukyalina wetujja saamulo esaamulo ya COVID tetukyalina okujjako omuntu w'emyaka 25 tudivolopuza ze medicine mu Parliament tewaliyo COVID from the Minister of Health Simanyali in charge of science and technology yali avunanyizibwa yatugamba mu butongole mu Parliament nti COVID yagwawo mu byalo bali mu kubagema COVID naye bannayuganda njamba kunganya kisubi mwinambo oke mukama tukulire yigwange ddala waliwo tukango yagala bannayuganda bakunganya